James Manzi omuyizi mu University ya Makerere yawangudde empaka z'olulimi Luchina ezitegekeddwa abasomesa e Makerere nga bali wamu n'ekitebe kya China mu Uganda wamu n'ettendekero lya Confucius Institute. Empaka zeetabyemu abayizi abasoma 50 abasoma Luchina okuva mu nsi ez'enjawulo. Abayizi bakontanye mu kuwandiika Luchina, okulusoma, okuddamu ebibuuzo, okwolesa talanta, okuzina n'okuyimba mu Luchina. Era ng'empaka zigenze okuggwa nga James Manzi aziwangudde. Akwire ettendekero lino Oswald Odereire ne Hiranan bategeezezza nti empaka za kuyamba abayizi okufuna omukisa okugenda e China n'okuyiga ebyobuwangwa byabwe. Ate nga ye Chumao Ming omukugu okuva ku kitebe kya China mu Uganda ategeeza nti bagala abasuubuzi bayige olulimi Oluchina baleme kukalubirizibwa nga bagenzeeyo okusuubula. To communicate with each other, to practice their language ability. They want to organize officials and businessmen to learn Chinese. Mikifo cho kukozesa ba interpreter kati hao mtu asobola kuigulira ibintu bye. Omuwanguzi ayogeddeko naffe ne battunse nabo ne bawebwa ebirabo. Ndi musanyufu nnyo ddala ogw'omusanvu nja kuba nsobola okugenda e China. Ebyo nga biri bityo, abayizi 12 baweereddwa amabaluwa oluvannyuma lw'okukuba emisomo olukomotwe ku ttendekero lya Mengo Vocational Youth Center mu disitulikiti ey'e Wakiso era ne bakuutirwa okusabira bayize mu nkola. Omukolo ogw'okubatikkira gukuliddwamu omubaka omukyalo wa disitulikiti ey'e Wakiso Rosemary Nansubuga Senninde nga batandise na kulambuza bagenyi ebikolebwa ku ttendekero eryo. Oluvannyuma Senninde atikidde abayizi ng'ayambibwako DPC w'e Wakiso Bernard Katwalo. Senninde asabye abakulira amatendekero ag'ebyemikono okufuula essomo lya kompyuta ery'obuwaze ate n'okusomulaka ku nnyambala y'abayizi. Omwana oba senga azze kusoma byakufumba naye abeere ng'asomerako kompyuta ng'etteeka. Abaana tubayigiriza okumanya abantu, abaana tubayigiriza okwambala obulungi. Ye DPC Katwalo awabudde abayizi bayige okwekolerera bakomye okulwanira ebyabazadde baabwe. Omuntu ayinza n'okulwanira ebintu bya jjajjawe anti bino byali bya jjajjawe wange n'olwanira ebintu lwaita okola bibyo. Kenneth Nakibinge ku ettendekero lino asabye gavumenti ebakendeereze ku musolo kuba kyekimu ku bibalemesesa okutumbula ebyenjigiriza by'emikono. Olina okugula ebyalaani, olina okugula bikimu ate nga n'emisolo gituli bulala. Lydia Nakikule ne William Mutyabe bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.